baganda bange moroka yafe kutto omuliro bavuddemu bambi ne munera la twabira badda muganda wange lunnabe twabira badde ebintu ebyo kyo nti obeera onaamaanya gayiba ne gakuggwamu neera nga bugaye wangaazikizo ga nonono tekisoboka mba mbwadde essanyu lingi n'oyongera n'opika ne mweyongerayo naye kale bwewaawo kasita ggwe oli mulamu ebibisigadde bakola bikole yiye gwawo mutusaasire siinza kwagaliza bizibu ebityo naye kasita era ggwe wayebagenda ogula emmotoka ddayo kawulirize era ojja kuddayo ogula endala kale beera bulungi ebiwanga lwekyonna kyonna kyowulira ndi nnyinza okuba nga ndi wamugaso ombuulira muganda wange muto wange ne tutambuza iri pazo wandisobo ogamba otya taata jendisobo eri otya mwana lujja wendi mpola obulamu bugamba ki obulamu bulungi yadde okusomozebwa weekuli ebizibu ate nga tulina n'ekizibu ekinene sofa kati mu ggwanga eky'obulwadde buno bwa corona virus so kizibu ky'amaanyi nnyo kyeraliikiriza kimazeeko emirembe kwesabira naffe abalamu okukola ebyo tuteekeddwa okukola tutwale obulamu mu maaso kubanga omuntu okyalina obulamu ng'okyaffa teri kitasoboka so kati okusookera ddala abawagizi bona abannayuganda beeraliikirivu mu biti bibiri emabegako awo amawulire gajja nga ofunye akabenje ku mmotoka nga n'omuliro gwalimu okusookera ddala embeera eyo yali etya okusookera ddala twebaze mukama katonda kubanga oba ndakyali mulamu kuba tebya nsuubira asanyuka okuleka oyo oba nga asimanyi bwenyinza kukiexplaininga teri muntu ayinza kusanyuka oba oliawo oba omuntu akwagala oba takwagala ng'ovudde mbulamu bw'ensi eno kyannaku nnyo nti oluusi bwe tufuna ebizibu waliwo abasanyuka ennyo ne bafaayo ennyo mu kizibu kyo ye n'afunamu mbeera yakulaba kwegamba ng'anyumirwa so neebaza mukama nti mukama yatusobozesa taali simpo nnyo emmotoka abazimanyi obulungi abaali baguze ku mmotoka mmotoka bw'oba ogigula e Japan ejjiramu leediyo leediyo zejjirako oluusi bwekubaako FM kutera kubeerako leediyo wanu oba ne star leediyo ezo leediyo ezisooka ezo leediyo endala ziba teziriiko kakati ebiseera ebisinga tugenda ne twagala kuteekamu leediyo ya FM kati leediyo ya FM eyo eyo yajjiramu e Japan oba olina okugijjamu kitegeeza waya nga bwe zajja okuva mu factory yaayo nga bazikula oba olina ozikutula kuba abafiriko otumanyi tuli bayiiya kati wano mu kukutula waya bayonge bateekemu leediyo ya FM n'egenda mu flash bateeka okuba nga waya makanika yaziyonga bubi kati mu kuziyonga obubi ne zisipaakinga mu kusipaakinga tuli Masaka okutoto hayiwe wansi tulaba oluna olukaka n'omwana gwe nali naye nga ŋŋamba ensaalongo leediyo eno evaamu omukka nga mugamba omanyi leediyo eno biteeka okuba nga bano bamakanika abasiba nga bava kuka leediyo baagisiba bubi naye kisokoola eyo tuvuge tugende embalala kubanga twabadde tugenda kuziika mukyala wange yabadde afiiriddwa muganda we muganda we yabadde afudde muganda we bamuyita yunisirandi mungu amuwummuze emirembe yafudde nammwe muteeka okuba mumumanyi abaabeerako ne Patricia muganda wa Patricia yafudde neibulo oyo amumanyi bulungi yunisi yafudde mukwano gwe nali ŋŋenda okuziika yunisi kakati tuli awo Masaka kati nabe bankubira Patricia ankubira ŋŋamba engeri polisi gye tugambye corona virus tugenda kuziika obudde nga bukyali batugambye essaawa ttaano kati nga tulina okwanguwa bambi esobole okuziika mu buli ngeri nga siyinza butaziika ku muganda wa mukazi wange olaba naawe kyennyini eyamulabako olumwonyoleddwa kakati bwe tumala okuddayo leediyo tuvuge tugende tuba twakavugako katono nga twambuka e Masaka ekyabakuza ku kidda ekyabakuza awo kasozi ng'olinnya ku ssaza
Umana kwe kunga ba sarongo, abantu bampita nyo sarongo. Nchie mudo kezande soko vamo, muriro wansi. Mbuka mburi mba pechise, mbuka nambu muriro gugo wansi. Teka mkutichina mimo ziru, mwana nga buka mumotoka. Nani nganji buka mtu. Nga tuta andiku ufuruwana ni mwono kawano mkafufu nga nalati kubaya teka mnyuto ati nga tulikafuzi kati mwombele yonge inakuda mavega tumudemu ankorujia tugezeza kukwata kwa ati mwono katujifengi kyo inerire mwomwaku salira mune nyingiro olinye kubulechi nange mugamba ye teka mwandi bulechi nyingira aungetandika buta andi soku waka nge tu kutu mwono yonga kuchari wanseno mstei ingi kakati mkujivamu kwa alikato zinge inakuda mabiga nga tetusobola mzito vwayo emoto keyo vweba mganda wangenge weddemu naba nebwebe weddemu bugi mafuta okujisi ndikango uriomu ya daba vili yebalema ankoru nje mwoto kanaipandi kukweze mabiga yoka kwa keza koku sindi kanzi nari keza koku sindi kanoma nanga sindi katuku tekonziki zumbase inire mkuru vaso mwoto jikuwa tumuri inga mwakadu wange moto kangate chasubu kumwana tuweku ngamba hili kaze moto katujite moto kajenda kututa tujite weta tute moto kazizi viziri mkujia zote zikendo kututa angu bilisine tute moto ke moto kane kilira yoka ya kilira kilomita anga bili yoka nge kilira yoka mkile ngera anga mwana rengere liyate mzula ne kilira yoka omwana na ngamba tute moto kabiko mbulamu okusinga vetu na afiru obulamu emoto kajitee lili kazo kena kufa emoto kanekiri layo kane nuhuanga nengele emoto kabana baba ante emoto kazino zibase zituwa laba antwe mbalala lili mkujia ni ngamba na ibo jila babase kwezi kendo kusange emoto katutaba anate emoto kitaba anababa antulichida wachi na mbetina mkama marunje emoto kaneza kukuta na yeku bakuchuwe marinevi ayura uchakubi mbali tuke ndo kutu kukujisa nga ngomilo kumazo kwa atadashi bodiyo na marine simu bili marine simu ya MTN anko tona ajimani entero jimu kubila kusimu yangu ya private njikubila bantu bandi bansonga nejiramu ngoye ngezikia narina milioni emu emituwala abili ngamu nani narina enda kubuko kula kumbazi kukubagiza izo zo baba hatu taakitiza wano umuliro nga kuku tijia movie ndu papuka hapa kukubugoye kweyo kutono tonezumu tuwali tetona zikia mwe ngoye kubane eo nemu chala ajia atunye kongoye zenge nani bijia somo nebijia natocha ina tiota saa para brigade ya nendo kujia to mwana ya ndabila ya nze nareme na konyo umana kubaya jeza hako kutaki zizi ngalu nezijia kati nze nareme na konyo intafuta afemi intu atisti tujie mwengu yungane na ngambi moto kiyo mdaki katani wa jenda kubaru kanga mbongo jafa erane kamilioni ya zi muna chingamba narina akavaku moto kidaki kangatani ya maru kanebaru kanga mbongo nga mwaturi chitogo turi mwusiko teri ya bechicho yuza kuwa atakwe moto kange kutomu jira babi yogeza kutamanya na kutatibira kutamanya so kati wangu ukirize balabika mubanga chivajia wano mukasera nga mchia ajiruani sanga tena temuna jeso nyi wakukulu kutakudamu vajia nila ankoru jia mwono kange kutomu jiru jirawe mwulaki nga alama sinema kwa TV kuwanga mwawa ilila chiba chiezo kuyambe vila fire brigade ati fire brigade mkote wajitikese wanti nienda kumasaka roji mbala la roji mnige kawe chaba tunze moto kigenda kuwaka na yon kubila mkumi zisine vandi ayo baba limu wakise masaka ama manifarusi ya masaka fire brigade wefu gire mwende kutuke mkwe chaba kuza ya kutuke wefu na ama tukirizo baba kwa atila huu anja yezo kuyingi yomri ya temudu kilizi akuta asatia inama angina ya jaba janda ndapa kuwata kutema ndapa ndipa mbunye wasa sila busasi moto kezae tanga mkubo kubane moto kayari kumasaka swali kukulefuti kati nga wale weziza kuwa itene java kuzazikiri ya masaka ziyonge kukubundi kukampala loji ndapa na asoroda imirida asoroda ingata imirida abamu kubaa imirida ingato tuwali tuzufurumiza nesa unibaya kikira nibatuwali ingato moto kasewenya moji tasa hapa chukena machi ugeza kutamanyia umajiba namba kama nini kwenye magombe ya mwome foru mungu na chitofu moto kane kute jirame mwulani ando wa yuzi mwari jiwe mwa wafa mwa mbrizi moto kwenye chipachi diripazo moto kaya ni chikumi chikumi yes chikumi new model new model eno ilimu mwa kombo pia wali wakajigula moto kaa
emoto keyo nalina la umu bito mm kajatera umu before nevera nga fesika jirina okay afeze mbela ne moto ka nyingi bobo ndaba kwa UBC leo zidira mweli leo zidira mweli ya zo urusi nkujero kwa sato zaba tu na hiyo kuru emoto ka jenarimu kiyo jenero kwa zesede na milimo jange kubanga kitu ntera tutera nyoko zese moto keze zita nyo mafuta okay ii moto ketanyo wa mafuta kuyamba nyo boga na darango ugenda mrugendo uwe wale kuyamba nyo mmm so katika tuka tukenda mungendo katukeze mwisho otiko kwa zita kumoto ketanyo wa mafuta okay ee sebo ee katika moto keno mwemwari ero mchala mchala aa mchala yalimo mchala yalimo rombo vukosi yalia ino kuvira kumoganda uwe mmm mwe mkuluwa lako na yalia mazeyo uye kusinga bilinga jari kuro mmoro kukundi kumoruwa de ilanda Mmm. Tonze nali ngenda bugenze musanga. Mmm. Esebo. So mumbere no wasobola okutuuka ku mukuzika obate wazika. Satuuka. Mmm. Kubanga ne sente nali sibina. Mmm. Ah njya kwebaza omusajja gifo we masaka yajja natujjawo. Mmm. Natubudabuda natubya natfunira hoteli natupasulira ebyo kulya natugamba mutandikirawo. Mmm. So nkera ne tutetenkanya ne tuyiya. Mmm. Aya bas, netutambuza obulamu netubwongerayo. Mmm. Bwe mukune mudde e Kampala emotoka mwagire kawo yagwererawo. Emotoka yagwawo kuba walito inachoyenza kujjawo. Mmm. Mmm, walito inachoyenza kujjawo, byonna byali bifuse bo. Ngate wali choyenza kujjawo, ate ngo inakukiriza bikolebwa mulambi yakwe wona bya dunia naye. Mmm. Ekinnuma. Mmm. Emyaka gyaffe gino egy'ekivubuka twaga dunia oba timo oba buchayi oba fake mmm kibingi yabo Uganda mmm ono nafuna obuzibu gweno ojaguza ngevugirira mwe bitakwata gana ate n'oluusi abo ababyogera babeera na nsonga zaabwe naye Mungu abasaasire mmm kubanga babayogedde bingi naye obeerayo eno ng'obiwulira nga n'ababyogera obalaba ebebetebeero oba bimanyi ebeyogera kigambo ekirungi nze Mukama Nyambye Lugya mmm nkuliddemu industry eno mmm abantu abasiramba manyi okay eyo omuntu agenda okugenda kumpewo ne mutunuulira mwezi ne manya nti kati eyo kayogedde ku linnya liri paza mu dakiika taano agenda kumalira ku kino ya oyo ne mmanya so mbamanyi abasiira naye nkyevuma nnyo neebuuza lwaki kale abantu bano nakole nekwa ano nabo before nga sinabakunyimba oba oliawo sandifunye ebizibu okwefuula mbu bamanyi nnyo okunoonyereza ebyenkwatako so they don't celebrate my success la celebrate nga nye vizibu vyange mmm nekateka mdi vagala nye suvira sube banteka umu kama ilianteka umu kunteka umu mmm katonda nando kore ili abantu abanyo nili nyimba zange mmm so nsuvira bangale vanyo wanyisi za lima la abandeke ya balu uzee kate ukungi agajizo kugenda maso kujanga mmm uwe ndiyo laba na uonyecho mmm wendi obulamu webuli nja kugenda maso kubanga boba agala nye ukunda baku taka ajili paza aliku vikede ata neba zaku kama katonda mmm kia utaki antu usawu mmm buwe bagala ngende walaba ya nyanzi jebu ayi se mumbeira je marimunga ndivu vi mmm abantu nebanja gala wali umu kama wata kia antu usa ya ngancha adimulamu kubandi musajja mukozi ndi musajja arengire vyo mumaso kati bwone beba naruwana nebufumu ukono na nebufumu ukono waliwe bintu ankuru jamu kama baba chantu usako mmm ili pazo toja mwela kwa kufikiria ndi moto kaya wedewo mmm toka kisa weno ine moto kama moto ambulira of course ulaga la mzuje ku UBC mzuje ku UBC tunye muka soda hata ufuno budo itileo sobo kwa kujano tunye muka soda kambu vili kwa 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 vitono nyo mmm mkuru jezi nchwe vitono uwa kuwa muna nge tuwapuri na mfamira haba munga tulibu vi mmm kati wa mtu mkampala muna tusinka na haba ntuwa venja ulo tusinka na haba mikuwa mkuri mwai na jia kulira mmm kati wacha mtu taku nyigiri na yogira vya yogira kubanga ile vigende lidu wadi na yeji mtu ka vitono nyo kumurende kuno mvubu kubuta mvuga mtu kero yenda yu wakate nalu ulira ya babi mvuga ulire kumurende kuno mvubu mtu kwa mvubu kati ya ulijo kiba kya bulijjo liri ku kya bulijjo nyo kubanga ekonomi ya Uganda mu sente ziri mu Uganda zasaturate nga mu mugundi kyogamba nawe tusobola kunganya yo kale kaluba lusi waka miliyoni nya kiba kisobokera no dawa to kujajira abakavuga yadde kakadde ne kabake ekoli kuba
Nawe weyambe yambo katuse kukubanga government ya wado sobo zara kumpu omuntu omutono kukwesi wa sako bubaka mkuu nyo mpazo omuntu omulacha ya gado kumanya omuchala embera jalimu erieta urufanyi maroku wanti saidi eri yali amazo firwa muganda we ati saidi yomwami nga na yamazo kufuna ebizibu ebirale ebyenja ulo alimu embera achi okusokila danja kato kwa zaba antu bambi ya abatankubira nyo masimu oru kugamba mweba zaba antu abatankubira nyo masimu wali zivu njaka nukwe bazo omusajja oyo kulukati mutabani wa Uncle Tony ya kule omulimu gwa amaani kubaka vidi yako nasoka kasindikira kulukati nekasasa nensi yona kwenda mala kulukati nekasindikira DJ Shiro so nikasokile mweba zaba antu abanyambi ye nakuweba zaba antu vonda vanyurebea mwachaba kute kumutima naba yebambi abafubio kumusasira mungiri yeja ulo hini wabata kuwa defense na kusasira ya chukuru nyo so tujena kuwa za internet ya mitimba kani jiyambi mwesi uluso ya soboro kuhubu limba na yuja kone wetegeza so mchala chamo yisa kubi na hati nga kaina chakola kwa naba kubile simu na imba zamba kwa naba achira ba na jinsi naba kumukubila simu kwa vile ugenda kugwa kuna ngambo ulimuramu imu kamba nareba ndi muramu na ye hivi yuko zikaficha sobebe teze mba dengine milioni ya mwe mituwala hivi zigiri demo motoka motoka eba bendeke hibi mbudebo kide ndi wano masaka wabula na kubadiza sone chita katiso mchala achari yo wavwe kajia kudange nendele kakane so alimu mbeda nungidara alimu mbeda nungo kutualiza wamu esero kari katuongelo msavira anina nyo omutima gwe gugume nebi byayitamu byonna byonna asobola okubiyitamu bulungi yesebo tweyanze muzeyanze kebambi naye ng'embeera ya senyiga efuuse senyiga embeera ya kolera virus tugamba abantu omanyi wano internet esuubira internet yerudde ruddewo naye twefuula oba ng'ekintu ekyakajja aba kirimu amaddu ekintu ky'obulwadde bwa kolera virus tuleme kiteeka mu muzannyo okuddamu kukikolera nga bino byenda bawa midule midule sidu bwoba oyogera ku nsonga ya corona virus giwa obudde fuba okulaba ng'otegeezaayo abantu babiri obudde nga baawo nga gitegeere eveemu comedy eveemu propaganda wa internet nsonga nkulu nnyo nange gw'oyogera naye neggalidde ndi mu nnyumba muno neggalidde naawe gy'oli weggalire nsuubira mu abali eyo abali mu kuweereza eggwanga kuba kibakakasako bannamawulire nsuubira namwe mutaddewo embeera emala okubeera ng'abantu babalaba ku mitimbagano ne ku mativi nga musaasaanya meseji yemu ekwatagana ku kirwadde ekyo kikulu nnyo kale neyanza nnyo obudde bwe lwakuba nti era mu mbeera ezakuggalawo yali ebuuziza nti ki ekiddako oluvannyuma lw'embeera liri pazo gy'ayiseemu eyo nga kwebaza mikwano gyange abalungi bali redi okunyamba lwakuba embeera eno oboolyawo waliwo ababadde bateeseza Dr. Jose Chameleone yangambye muto wange mu mbeera yonna gyoyagala tukuyambyemu osobole okututegeezaako bannayuganda no waliwo echapta abayimbi sikyagala nnyo naye ate kijja bakosa okusondera okusondera wano bw'ova n'ogamba mu nsondere abalabi bajja kiteeka into propaganda so kikumaleko emirembe obulamu bwo bwonna so Dr. Jose Chameleone alina ekirowoozo kye yabadde ateeseza nyina mikwano gyange abali successful mu bulamu mungu baayambye nga ba Uncle Tony abasobola nsuubira nsuubira abo ba Chameleone mikwano gyange ba Dixon ba Palaso ba Suna Ben bangamba lunna bwe olina okufuna emmotoka awo mangu gyoyagala yadde sinaba kutuuka sooka ofuneyo eyamangu ngwawo abadaali awo lwakuba coronavirus naye babadde baagala ndowooza ntegeke ekivvulu era ntegekeyo ku kivvulu Chameleone alizedde okunyimbira lezikisoni palaso nyina mikwano gyange mingi mu industry egisobola okunyimbira singa oba olyawo nandyetaaze naye okusooka kizibu mpozi oli ngaakikoze kwa tekinoomu bantu balina ebintu oli ngaakikoze kwa tekinoomu nagaa you know what jangu ogire ng'otudde mu kano abo gyebali naye gw'ogamba okusondera abantu ba wano ha ozayinza n'okusanga mu katale n'akulangira weeraga ki nze nakusondera nakuwa enkumi bbiri so bannayuganda oluusi okujja abali abayamba naye ate abayamba tebavaayo nnyo okweraga
toka tibana abata yamba atubo baba befuda abayambo yinzo kufuna obuzibu bwabwe esebo kari olwe nsongezo lidi paso ngeenda kwerekereza ingabira omwami ibula mugambe mwagala nnyo amina nnyo yeba likuweleza gwanga tusima amina amina nkulujia kari tunaulizigana nate kari munaye.